Gwange ate nga mukutabula engoma nze namukooneramu olw'ensonga nti omuntu ataboola sitayiro ya music, omuntu ataboola bayimbi n'abeera nga ffe tukuba eno engoma zaffe ate ye n'aziteekamu ebirungo ne zikusanga ku tiviyo, ne zikusanga e Masaka, ne zikusanga e Mbalala wa n'oba ng'onyumirwa. Kugamba kyanjawulo nnyo badijja abalala omusanga yeeboola naga ate nze ndi wakabisi kuba bya kadongo kamu sikuwa bya bandi, naye omuntu ataboola bayimbi mwana tuba tulina okubeerawo ku lulwe. Era Shani nkwebaza nti wasapootinga nnyo music w'abayimbi akaseera ako be bayitanga bayimba loko ono band music kadongo kamu okuba nga atambula. So nsaba kimu mikwano gyange abagala industry n'abo bagala mu industry abakola endongo si muyimbi yekayika, endongo eva wala okutuuka mu gwooli awo. Endongo agikubye era kyakola kirungi nnyo, so atwagazisizza music tumufollowinze badijje bawongeddeko kinene nnyo ku music. Abaami basaba ne ku mulundi guno abakyala mwambala obugoye obubanyumira, manyi abaami batuleka okabaza tukaddiye nnyo muteremu akapale kali omugambe endongo ya DJ Shani bagita gikonkona jangu ogimukonkonere wano ku Lwokuna, ate nze emmeza yagenda kubeera wali mu maaso. Ku Lwokuna li nowhere tugenda beera climax waneno bami tubagire Shani kyatufudde simaina kumanya naye nkakubaza nnyo naye nga badijja abalala nga bwe nabalanga actually buli dijje gwe nateeka ku kipande kitegeeza kyaliwa saagala kulimba nti dijje gwe saala nga agenda kubeerawo tetuze kwolesa badijje sho yange nze dijje ti badijje abalala bwe nalanga bebakyalibanga bamperekeddeko. Endongo yange yanjawulo nkubira abantu bonna okwawukanako ku badijje abalala nti bo bwatuuka okukola conference ajja kuyita bali gwe boolowooza mbu be baakabi abeeri waggulu nno, nze abantu bonna mbakole. Yensonga lwaki nayise mikwano gyange ate mwe be mutasuubira, era nkakasa nti kwolwo ogenda okumanya emyaka 2 ki kyenkoze lwansonga nti bwe tunaababuulira bye tukoze mujalowooza twera. Nkakasa nze championi wa Uganda mu badijje, era nze nina engule y'abadijje ekyasinze mu Uganda, kitegeeza nina ebyenjawulo bingi bye mbasingako era bye mubamusuubira kwolwo. Naffe ng'ensi yaffe tulina ojjagala nti tulina bye tubakakayadde tebabyagala. Abacakaze baffe abasinga obungi music waffe simanyi lwaki tebamujjukira nnyo, naye ate era ffe badijje ffe tulina omubakaka bamwagala. So nze mbadde nsaba sijja kugamba na badijje bokka wabula akubiri